has contributed a lot to the comedy industry of Uganda. Ladies and gentlemen, get together to welcome Amooti Omubalanguzi. biwuliyeyo kayunga mikono balepinga abakazi bakusaddaako obwana obuto naye kati olepinga otya omukazi ku bakazi abangi gye balinga omukazi ayagala omukwata yayagala nnyo kati mmanya nta atayagala mukwata omanyi bwabeera kitwale tuva mu kivulu wasiko FM etegese Ontayagala mukwata n'ennyimba zayimba mukubo ng'avudde mu kivulu olaba nga bambi tayagala mukwata abane katonda kanzije nkukwata Yesu beera nange Yesu tondeka walanga musajja uno nakusamba olaba wesambye olabyewo nsigo ne poliisi egamba abakazi ng'omusajja alina kutuusako obuliisa maanyi samba nsigo ensigo tebagyepangirako omusajja alina akasaba kusamba ensigo tosobola kuddamu eriyo bakanyama abakola emibiri basiba mu jiimu babuuze babawusa waliyo jiimu yonna ekola ensigo teriyo era beerayo eri ng'asitula agomage bwagasitula mu bbanga bwagazaagulo nga zensigo zigamba wemoole kalindako oyo tayagala mukwata kati ayagala ate ono ayagala n'ennyimba zayimba olaba ng'ayagala mukwata kankukwata bagikoona gye muzalawa bagikoona bwogereyo mutaddala agende nawe ate awo gwoba onkutte webibeera bwebiba kyekola n'omuntu omukazi enene ekino lyokwagala olina okuba nga olina kyeweekoledde kino liba buufu nnyo alina okuba nga akumanyi tasobola kukwagala nga tolina bwaka omukazi ene ekinoni okwana omukazi okujjawo nga nakyeweekoledde lwakwagala nga takumanyi tosobola kumalako naye naye naamala akutegeera haya yalaavu gyakulaga gyebaliko otandikidde nkutandise amangu ago linga neetereeze omuntu omukwana nalala kwesetinga kozi mwe abakwanyi temulina tayimu kati nyingidde muntu y'ekikyala jangu sooka obeera romantic kikyoyagala nyongereko njagala nnyo obuwala obwambadde ebintu obusikiriza kondisho oyagala kondisho uza omusajja omukulu egunini abantu basasudde sente zaabwe naye mukama katonda oba luleke kiki obadezi ekundi lijjamu nekota ya sukaali jangu nno nawe emitoyo enfu ekundi alo kiki gyebaliko gye wampadde nga weeraga kati gwateeraga genda oteese n'abalala nze mbadde ku sitole ki ompita olowooza nkola mu mawulire asiriwala ndooza tontegedde ngamba siteepu kyeriwo walalabewo amadaala wooza siteepu ne muwala gwe lwaki weekyanga omumanyi bulungi kiki nze mbadde kooneddemu wakakoonera mu nnyoko nze bwebuluga omumanyi nsaagala kumanya okimanyi nomumanyi ojja kunjagala muki kikyo nze buuza kuno ku kinoni nze simalaga amanyiiro omwana okuba nga emyaka 25 ng'okyalina embuziyo omanyi ekitegeeza naye tekitegeeza kummanyira kuba tolina ntegeera nange saagala kumanya I don't want to know who are you tomanyi gwomanyi saagala kumanya gwani nze dairekita masiko gwamasiko ategeka ebivulu owa rediyo bana yesalamu alaikum olaba omwana bwe yewaana ekitumbwe kyobola nene ekinoni abeetunda buli muntu yeeraga mu ngeri ye wali abeetunda be basinga bayitirivu abeetunda eno buli ggwanga gyeriyeni ekinoni abanyankole gye bali abakiga balugwala n'abaganda ate omuganda ye kabaka mubbi mubyokwetunda omuganda yasinga n'obuyaayi omuganda nga muyingira logini yatandikiddewo dokkaaba yaye omusajja nzita kyokka onoonya bupiira tonamukwatako muli bulogi kinoni nalyoka akumanyiira alina ebigambo byagamba ebyalo byotuuseeko muli kinoni n'atandika kyekyo otuuse ekazo vaayo gendako emubende tulinye ditax ditax tuli kinoni
kati ngulaliwa jango ngulaliwa ngula mu kugwanga ki omanye ne kinoni abanyanko abaganda tebakolagana abatolo ate abatolo bafala waliwo asinga abatolo okubeera Amooti nga tuvudde mu bya comedy teri mutola ategeera labanno waliwo asinga mutolo basuula eddakiika babala ne makampuni beba accountant waliwo asinga omutolo okubala ng'abalabiki labanno ate omanye nti omutolo abala wane ekinoni tosobola kusala mutolo nviri n'omujjako 15,000 azesala agende potpot tumonera amusalira olwazi ni bannange lindako kati 40 agenda yatya alinya basi yammeka 5 kitundu ate amadda mukaaga nze mmeka lindako sente nyingi teri mutola ategeera lwakwakali komedi atuyise aze yayita mu batolo bokka kati omutolo we yeetundira omuganda nafuna dda kasitoma no ate fala yafuna ate fala kasitoma ke ajja kubisa kati kankugule nsooka kwani osogera ku muganda omutolo aliwa omutolo aliwali kati bina bina byewulira bishoti birongo omuganda bwe babiya mu shoti rongo nze byemmanyi bayongerako ebirala biringa bina bayongeramu gomanyi shoti narongo bayongerako ebirala tereera nkugule akukubisa mpisa omuganda era dde sebo nanakatuuka era dde ng'oyina empisa oli muganda era ndi muganda Ssaabasajja Kabaka awangaala nina abagerekagerekera omuganda asangala mbogaza nyine mayiro agenda ate bakwatagane nesimakuukiro katukoze tutya anti muno tumanyi nti ebbeeyi yali wangi nti ebbeeyi yali nnyamu ebbeeyi erinyina ku nze ki ekyabaawo wangi nti obusaanyi bwatuliira kasooli nze nze gula busaanyi kintu kyeza okugula kirala nnyo meka shoti ya meka shoti ya mitwalo 5 longo ya 10 longo yetya ezo nyingi sente otwala mu kusaawa eziwerako ndi mufumbo manyi akuddayo mangu kati nkwesi eneeni eyabiri seenieni eriwa otubalayi twala no kanzunzu oyo 35 kanzunzu yeriwa eyo tovaako omala kufuna kamunguluze yakwalayo kati nkwalisha babu eya 5 alisababu yebetya eyo tovaako matulikanga bomu zonna zireke nerayo kasitoma olinga nali ndi muganda naye ma kati muba mukyagulubaawo omutolo abeera wano ng'abiwulira abawulira abawulira atandika mpola kasitoma agenda omutwala zonnemye munnange nawe kasitoma onnemye kasitoma lijja kumi kangende ndabe munno ku mpamvuya obaye n'ogonza badde njagala ate n'omuganda mmanyiya omuganda agambire bushoti mitwalo 10 mawe abantu nga basuma n'atunda poloti lundiki simanyi nakumanya wanyi olina akasanvu kasanvu lijja kugenda muli basiru mupaaze ebbeeyi omuntu gwe mmanyi ali shaapa ali omu muganda yekka abaganda era bw'oba oli muganda weepire mugalo mpuli wootudde oli muganda empisa byaffe baganda empisa kale siganye lwakuba ekizibu ekiriwo lisinga baganda mpisa naye ekizibu ekiriwo abaganda babbi nnyo abaganda babbi nnyo olwa nabbanga kifene n'omuganda omuganda mubba fene ne mumutereka ng'akyali mubisi bwe twasomeranga omuganda addako olwenyini gye mukitaddeyo naku lwenyini omukitaddeyo n'akijjawo n'akiteeka mu kifo ekirala n'akikweka wali nga n'akakuba okalaba waayise oli musiru ate oba akakuba okalaba ng'ogenda okijjayo ate ote wano wakati apamawo bagiyita onoonya emaali ensonga ne ziggoba nogakange ku fene Amooti okumanya abaganda babbi ne risaaki yafuluma abamerika bakola akuuma kakwata babbi ne bakasindika mu nsi zonna ne kabamalayo ne bakaleeta mu Uganda bakasookeza mbalala mu dakika 5 ne kakwata babbi 15 ne bakatwala ebusoga mu dakika 5 ne kakwata babbi 2 ne bakatwala eggulu abalugwala si babbi kwakwatayo mu lugwala ogu era weewunye nga maama we muganda tatawe mu lugwala alimu akaganda ne bakaleeta wali emmengo kakwata abaganda mu dakika 5 baali bakabbye kenyini nakatekalabikanga abaganda kati ate ekinoni omunyankole tagulwako n'omukiga munyarwanda nga nina sente zange ekinoni nga nina sente munyankole mukiga munyarwanda bepankwako babbeeyi babbeeyi alla baseera
njawulo kyeri wakati ne banna ekirungi kyabwe akwensonga lwaki aseera yangongule kasitoma oli otya akino ogamba gyendi oli bulungi wano yenda mbwenu bampita mayambala ninkureeba oli omuganda ndi muganda nyindo ningireeba ibadde ki neshana ekitebe kyegaali tonvuma ninkureeba tonvuma konka mbwenu nakugambire yange tokugibasi sente mmeka nzirina sente eshoti mitwalo 5 ngula ki longo nsanvu nina nsanvu mwena sigulamu ennyana akikambuze wabwena zinga 10 nkumina noguleya nyoko nsonga kyekuseeza naye bwotyo akiseera nombuuza bweki ninseera munonga kiki ekyokumanya ndi omunyagole bambi kitegeeza ki nyina ebiyimba biwoniire notaronga tali nkunyanya nole agende bona akayima yensigo nange muwulidde ate eddoboozi lya muwala obwono kutumanyi nsigo libudde wano ne naye gukusinga zinzino ku ngulu ti omwana musaasire ekigere musaasire omwana musaasire oli olimu alimba omukadde mwamumanya alimba omukadde bamukwata emyaka 10 ekivubuka kyamukwata 15 myaka 10 naye mukadde emyaka 15 abatazzeemu kubambeerera wayi naye nabanga embuzi ebayakomawo edda ate embuzi nte ente bayakomawo kwali ku myaka gyeba nte n'amayembe gonna lyamukwata ne balireeta mu kooti ne liwoza ekyali awo balindeeteremu bandeetere jjajja eyakwata jangu ayakwata yaliwa ani yakwata omukadde yono nekyakwata kikyo kizimbye ono eyakwatira ddala oyo yakwata oyo omukadde bamuleete kakati tugenda wulira omusango gw'omuvubuka eyakwata omukadde era omukadde amuwaako obujulizi butereevu wano mu kkooti gwe bakuleese gwani amannya go gwe wakwata omukadde oyo alimba wangi jajja ono nvuuka mpulya nga ayogera amazima yono kati byajja bitya jajja nabadde mu nyumba yange yali mukisenge nebati yebapulya kiro kikondo olugiba kogwe ndooza enyumba enkuba egenda kutonyala bbiyekozi yekubye kati genda okulaba esiikirize kijja mpolapola wenebase nembuuza nti ani oyo ajja naye nga tanyega ayogera kutembera nga gwolaba genda okulaba bodingi agisumuludde kati agikusumulako gwe nga tewalwanako nemugamba bodingi osumulula yaki yenga ndooza agaleka balowooza ebbugumu ofunyemu ebbugumu ayagala ofuna empewo era okulaba n'ekikoyi akijjeeku ekikoyi kyo era mugamba ekikoyi kirege naye nga tayogera tanyega akirisi mpulira owe maama jajja gumatokaaba guma jajja tuwulye omusango guno kati ngenda okulaba akwata okugulu kuno okugulu owaddiyo akukwata akuteeka eno ebbali ate okulaba mugamba okugulu kuleke kubeere wano nendooza munendooza agala nkola exercise omulenzi ono nakuno kyebakuteeka ebyo nga bannange mwana wange kiki ninga ndooza agala nkajjuze kola exercise kumbe yagenda okujjuza jajja tokaaba guma munange kati mmanji ali awo alina ekintu kyeyampagisa ekiringa ekikajjo lindako yakuwagika ekintu nga kiringa ekikajjo lindako kati jajja wakikwatako nga wulya ddala kikajjo oba mugambe ekikajjo kijjayo kiteeka ena wali omumwa nga yagalwa naye nga tawulira kida kumukumu naye nga gwokakasa wawulya nga kikajjo nayita emikono era okulya nemugamba mwana wange kyekikuleesejja kedo mumuliri kukikajjo kwaliko kedo kikajjo aleeterako bikedo biyiri mama onage jajja leeta obujulizi obuyamakooti nemugamba kijja kedo mugjewo naye nga tawulira mpulira kubanga agala okutindika kedo mugjewo naye okulya nga oyo omwana oyo bane omwana mutemunyaleete
Yalete enkoko embisi. Enkoko? Enkoko namumuli. Wagimanyi otya? Nawulira ebyoya. Hallelujah. Praise the Lord. People of Chinoni, God loves you. People of Chinoni, God loves you. You are here. You have friends. You have relatives. In the hospital. Dying. Suffering. You are here. Here. Still alive and kicking. That means God loves you. God loves you. Give an obuga. Give an obuga. Oruga. Bamu obugalo. Give an obuga. People of Chinoni, help one another. Don't be hypocrites. Jesus Christ, He suffered a lot. He had 12 disciples. 12 disciples. But one of them, he suffered a lot. He helped people. He was a good Samaritan. He went to Jerusalem. Met young lady. She was at the well. And he was in two. It was in two. He sang down a jerrycan full of water. But nobody could take her. Nobody could take her. The woman wanjaga. The woman wanjaga. Nobody help her. She had an enkata. Not this is about the Lord. What we learn from that? Jesus Christ, He died because of our sin. He was bound on emigo. Yakuwe emigo. He was bound on emigo. He word. Yawoloma. Yes. Yawoloma. He word. Yawoloma. We have a sister here. She's not from Rwanda. But now she's staying here in Kinoni. Her family was killed in the genocide. She can't speak Luganda. Apart from Chinyarwanda. She's going to testify in front of you. Here in Chinyarwanda. She suffered. Her family was killed. Even her. She was told an altar. She was told an altar from behind. They threw in the water. She said, she said, up to Gaba. They thought she was dead. They thought she was dead. Kumbe wapi? Yes. She's going to stand in front of you. In Chinyarwanda. Aivo. Bavonulira. Never eat Chivu. Pastor Sister Kusaman. Come and testify. Up to now. She's still winning. She has never won. Tawonanga. Pastimani sim. Omusumbe nakaliyo bajiwe ekitiibwa. Pastimani kuzira ebitangaza. Enakaliyo ng'etutta abantu Mukama Katonda. Imani y'omuto, imani y'omukulu n'ey'omucuucuru zose ziratandukana. Enguudo ezo tezifaanagana, ey'omwana omuto, omuntu omukulu paka ku mukadde. Za njawulo tezifaanagana bannange. Tukkirize. Pasiteri akunda imani n'abantu bose barakunda imani. Omusumba ayagala enakaliyo eyo naye tukkirize na buli ali eyo ayagala enkundi eyo. Mujagala temukuzibwa abawaayo wakana wano. Pasita ngenda kuteera emirimbo erimana. Kampa akayimba akagiwaana njawulo. Owaayo totumanyira genda obuyimbire ewammwe pasita desi. Genda omulira abeewa. Musumba obujulizi omukyala bwawa bulimu amakulu. Genda omulira abeewa. Ate awe mudde kinaawe. Kyokuva leyagala ebedde ku Nankani. Ate Nankani eriwa. Tosobola kuba bujulizi ku bintu birala era olemera kweyo paka. Kati owulira. Olulimi lwe lukubonyaabonya. Ekigambo Imaana mu Lunyarwanda ye Katonda. Gobadde omanyi ki? Mukama Katonda. Pastor gwe mufu. We have a brother. Tulina Oluganda. He was born n'omulimu. Yazaalibwa alina omulimu. Yazaalibwa mulema. Neemanyi. Biki by'okuvuunula. Balimanyi yazaalibwa. He was born n'omulimu. Yazaalibwa obulemu. Yazaalibwa aliko obulemu. Hey. Tonight.
Lero. God is going to work on you. Mukama agenda mukolako. Come on, my brother. Jangu sebo. Hallelujah. Amen. Oh my God. Mandaraba. Jesus Christ. Oh my God. Mandaraba. Jesus Christ. Mandaraba. Were you born? Onoga yagongobala nnyo. Were you born like this? Gwazalibwa libwotyo. So do you believe that person said, Okizali Yesu agenda kuwonya. Lord, Father, Son, was born on woman, and there's a time to pass it. It's the time of the prayer. Cool him. Mumukulinge. Cool him. Bamuwujja. I'm cooling. Yes. Shantarabadoro Mashana. It's not name in Desamuguru. Shantarabadoro. Romboro Mashana. Rom Fulima Mashana. Rom Shiro Mashana. Bamba Shana. Pera Polio. Head Polio. Romboro Mashana. Rom Fulima. Ramba. Yes, Ramba. Bamba Polio. Head Polio. Another chest. In a chest. Another hand. Mumikono. Bamu. You're now in the stomach. Oli mu lubuto. In the stomach polio. Oli mu lubuto. Hey, polio here. Polio oli wano. Polio seeds. Munsigo. Polio seeds. Polio munsigo. Polio in the Polio mu oli. polio here in the Polio mu kintu ekyo. Watch the chogera. Polio in the Polio kiwemu. chogera. Polio in the Polio mu kinege. Musumba. Wadi gandi every Wadi polio every day. Polio kaka. Polio mabibi. Mukogo. Muwoya. Muwala. And what do you want? Get energy. Kuna amaanyi. Mukama akuwonyeza. Kuna amaanyi. Hallelujah. Amen. Hey. Oh, you Come again. Hey. Mumanye nyimbe yedda. Ima byedda. Nyimbe yedda alinga yakwekanga. Kwaya yonna yekanga omuntu atandika mpulaka. Abanga bange bagamba ki? Wanji. Bwe mutu mbamweka wanji. Kati buli kisoko kyendeeta mugamba tubuulire. Abanga bange bagamba ki? Wanji. Kyamaani akutte ente. Tubuulire. Yagikutte atya? Mulina okubuuza. Yagikutte atya? Tubuulire. Tuddamu buto. Abanga bange bagamba ki? Wanji. Kyamaani akutte ente. Yagikutte atya? Tubuulire. Yasembedde mpolampola nga mulengera. Tubuulire. N'agenda ku dduuka n'agula omunnyo. N'aleeta obuwata n'abuteeka wali. N'aleeta ente n'agisembeza. Kasitulu n'akalinnyako. Empala agiggyeemu. N'anawe agiggyeemu. Omuzimu gw'omukadde guzze. Abanga abange bagamba ki? Wanji. Ani agaye kyamani ewalampya ente. Ezo mpya tozitakati. Ezo tezinafuluma. Ezo zinafuluma mpya. Yali togenda tubayimbira naye baluyita batya? Baluyita batya olwo? Empale ya mama Nakalimba. Empale ya mama Nakalimba coming soon. Ezo mpya. Tulinde. Tubakangemu. Tubasambuligemu. Kale kabakangemu. Bakangemu katono. Kamulinda ajanike. Nyamulenge sale. Adamasi. Ajanike. Namulenge janbre. Nangenge sale. Adamasi. Kulira. Enda kwambale pale ya mama Nakalema. Enda kwambale pale ya mama Nakalema. Enda kwambale pale ya mama Nakalema. Nakaleka. Enda kwambale pale ya mama Nakalema. Enda kwambale pale ya mama Nakalema. Enda kwambale pale ya mama Nakalema. Nakaleka. Nakuwasa kusitulako. Neka jogeze nnyo. Ajeyo abantu balina okutakalamu. Balina ogenda kumbinyanya. Tulabira paka. DJ ino mpaka okona ebinyaanya buje bujamo. Kona program yaffe gweyo tuleka abantu beyagale nabo. Abantu tulina ogenda ku Santa Maria Madonna Mamma Mia Costa Rica Rusino. Kikyate. Amooti mu luyimba olwo wageta. Wawe nagetera. Olwo oluyimba bino ebisooka naawe tobimanyi. Ebisooka sibimanyi. Ebisooka awo. Kikyogana abantu wababbira mu bigoma awo wakuba ebigoma nga bibuzaabuza n'ogira noota. Leka naawe. Ebyo ebisooka linda DJ ndamu katono. Olwo Olujamayika lwawe. Wanyagala Olujamayika. Luki? Olwo Luspanyola. Luspanyola? Luspanyola. Lwaki nkaayana naawe?
bikuba akapera nga temuli bidongo. Santa Maria Madonna Mamma Mia Costa Rica Rusino. Bona DJ. Omugala Amooti.